Nkwebaza nnyo mukwano gwange omulungi wenna akkiriza n'otambula n'olutimbo lwa waka nga bulijjo. Nkyali nannyini waka muzzukulu wa Kasujja wano ku KSO okutuusaako ensonga ggwanga lya Ukraine. Kati Abafalansa batandise okunyiza Ukraine, si bonna, sigamba nti Pulezidenti Emmanuel Macron nti yanyiza nedda, naye mulimu bannabyabufuzi bo nga bazibu bo era nga tebanywa guteeka. Bannabyabufuzi mu nsi ya Bufalansa kwegamba nga tebatambula na kigaali kibandi wagoni, no, nti kubanga wagoni etunudde wanaffe tuntunule yonedda ssebo, abagamba nti bandi wagoni effect bo tegenda kubanga ebakusa. Kyovolaba waliwo omukyala bamuyita Le Pen, ono muzibu nnyo era nakati ayogedde ekigambo era Bazelensky bamunyiigidde kubanga omukyala ono omu ku basinga okuba abagundivu mu by'obufuzi bya Bufalansa agambye mwagala temwagala olutalo Ukraine tesobola kuluwangula naddala ng'ekyaleeta amalala okutuuka okuwanuuza n'ebitagikwatako. Batuuka okubuuza omukyala ono Le Pen nti wesooka otubuulire biki ebitakwata ku Ukraine Zelensky byagezaako okubanga awambagatanya, nti ekyo ekitundu kye bayita Crimea kigenda bakubya. Omukyala agambye nti Crimea nkiddamu egenda bakubya. Crimea tebangako yammwe, teriyibangako ya ggwanga lya Ukraine, tekiriyo. Ekyo ekitundu bannansi be Crimea baasalawo mu mwaka 2014 misana tukunga fenna tulaba ffe witness b'enteekateeka yaliwo. Tuli ba witness, tuli ba jurize abaalabira ddala nga bannansi abaali aba Ukraine abawangalira mu kitundu eky'e Crimea nga beesalirawo ne bagamba ffe we prefer okwegatta ku ggwanga lya Russian Federation. Kakati nno ebigambo bino siro lusoso okubyogera, Le Pen yabyogera mukwano kumpi ne sabbiiti nga ssatu emabega. Era abasajja aba Ukraine baanyiiga nnyo ne bagamba nti Bufalansa ejjudde bannabyabufuzi kwegamba abayinza okubanga beetaaga kusooka kudda mu ssomero. Naye ono jjukira muntu w'amaanyi, naye kati abizzeemu n'agamba ensonga ekwatagana ne Crimea, it is a settled issue. Ekya Crimea twakimala, unrelated to the current Ukraine conflict. Nti Crimea teyina naweekwa, teyina kakwate konna ku kagulumba akali mu Ukraine. Kati gwagezaako okugaziya olutalo otuuke n'okulumba ekitundu eky'e Crimea, kugamba mbufunze nti gwatamanyi nakyokola kiri ekintu kyaggwadde eky'e Crimea yagenda tesobola kudda, era sisobola kuba ku ludda lwabo abalimba Ukraine nti esobola okubanga yeddiza ekitundu ekyo ekye Crimea. There is no point in bring up Crimea in any negotiation between Moscow and Kiev to end the current conflict. Oyenagezaako kati nga ne ku mmeeza mbu oyagala oteekeko ekitundu kye Crimea nakyo tukiteeseeko otubuza. Omukyalo ono njagala nkutegeeze oyinza okuga ye opposition leader, ye opposition leader mu ggwanga erya Bufalansa, nga bw'olaba Kyagulanyi bw'ali e Uganda, ono omukyala bw'ali mu ggwanga erya Bufalansa, okitegedde bulungi. Marine Le Pen ono avuddeyo n'agamba nti twetaaga talks to begin as soon as possible, okuteeseganya okwogereza ennyo kutandike mu nnambiro. Wabula n'agamba Crimea is Russian and the issue has been settled since 2014. Bwetuba mu byenteesiganya oli n'agezaako okuleeta ensonga ye Crimea, tetwetaaga na mmuwuliriza kuba aba atumalira budde. Crimea has nothing to do with the Ukraine conflict. Enteeseganya zino okubumbujja wakati wa Russia ne Ukraine zikwata ku Ukraine. Kati bw'oteekamu ishu ya Crimea tekijja kubanga Crimea teri part of Ukraine. Le Pen bwatyo bwayongedde okubanga lumi abayaye. We can quibble about the conditions in which the referendum was organized, but the residents chose to be a part of Russia. That's the position of Nicolas Sarkozy, Valéry Giscard d'Estaing and the position of Marine Le Pen. Bwe batyo bagambye. National Rally kye kibiina ono kyakulembera avuddeyo n'atuuka okubanga mukwano gwange atunnyonnyola n'agamba nti ekikwatagana n'akalulu teri akawakanya. Akalulu kaakubibwa bannansi ba Crimea ne basalawo, kaali kalulu ka kikungo referendum akaategekebwa. The resident chose to be a part of Russia. Abatuuze be Crimea ne basalawo okwegatta ku Russia. Eyo position eya Nicolas Sarkozy, Valéry Giscard d'Estaing and Le Pen, nti eyali omukulembeze wa Bufalansa mu kiseera ekyo Nicolas Sarkozy niye yakikkiriza ng'akitegedde bannabyabufuzi bonna ba Valéry kyekyo nange kyenzikiriza, kayite twagala muntu yenna agezaako kubanga atuze emabega. Ono avuddeyo n'agamba the current fighting was about Donbas and the failure of the Minsk agreements. Olutalo luno lwazze lwa kitundu kye Donbas
abayo nga nabo bagala kwe kutula ku Ukraine no kubanti endagano jumatera ko mukono e Belarus mu kibuga Minsk mwagano kujuwa kitibwa. So and that the issue should not be muddled by bringing Crimea into it, but tuba tuli ku nsonga ya Ukraine abitundu Donbas na ndagano toina boteka mu Crimea. The two presenters kati kugamba ababadde bagezako kubuzo mu kyalo no maulire ge bufaransa batugamba nti bamukatinze off ne bamujjako nga bano bo bagamba Crimea is a matter of Ukraine's territory integrity. Era ne bagamba Le Pen twagala tubulire kugamba achogere lunye whether should publicly say that Crimea is Russian. Kakati oluvanyuma mukyale bakimutadde kune abagamba kamba bulire that's always been clear. Echo kibadde mbulambu kufunga buli omu akiraba. I've been saying it for nearly 10 years and haven't changed my mind. Mbadde nkibagamba ebbanga lyonna sinnakyusa mutwe gwange gwegwo na kati nkikubawo nti Crimea kitundu kya ggwanga lya Russia. I iterate my position on Crimea. Echo nkiddamu nti Crimea kitundu kya ggwanga lya Russia. Kakati waruo o accusation is zibadde ziretebwa President Emmanuel Macron nga bagamba nti omukyalo oyo kwegamba y'omu ku bantu abakolera eggwanga lya Russia. Era nti ku mirundi mingi abadde agamba Crimea was a historically Russian territory given away to Ukraine at the whim of a dictator. N'agamba nti ekyo kitundu tukimanyi kyali kya Russia emyaka gyonna naye nakyemalira omu ng'akyakulembera Soviet Union gwe bayita Nikita Khrushchev ye yakola ensobi n'akwata ekitundu ky'Abarussia n'akizza ku ggwanga erya Ukraine mu mwaka 1954. Oye yakola ensobi n'agamba nti ekitundu ekyo ekye Crimea akiribeera part of Crimea part of Ukraine nti ky'ova olaba bwamala okubanga babyogedde we batyo bano ba Nikita Khrushchev ne tumaliriza nga tulaba Soviet Union ngisasise kye baakola mukwano gwange era we batyo ne bateeka ekitiibwa mu kusala kwa Nikita Khrushchev bwe batyo Crimea ne balyoka bamuteeka ku Ukraine nga mu 1954 Nikita Khrushchev bwe yalagira. Naye kati batugamba okusira omukyalo ono Le Pen nti ye akkiriziganya n'ekyo Putin kyakola nti waba yeetaaga kulaba nti addamu okuzimba Russia enywere nga bwe yabeera obwedda nga n'ebitundu byayo ebirina gamba nga Crimea ye Le Pen agamba ali mabega wa nteekateeka eyo. Gavumenti y'eggwanga lya Ukraine kankubuulire yatuuka n'okuba ng'eteeka bbaani ku mukyalo ono Le Pen mu mwaka 2017 n'egamba toddangamu okuyingira eggwanga lyaffe tukugobye. Ekikulaga nti omukyalo ono anyweredde ku position okumala ebbanga ddene bwe kibanga bano 2017 lwe bamuteekako bbaani eyo anti ayina multiple interviews ezaakolebwa n'alaga nti akalu ka 2014 was legitimate nti it wasn't an illegal annexation by Russia nti akalu akategekebwa kaali ka mazima na bwenkanya ate era kaali mu mateeka. So nti kati gwagamba nti Russia simanye yawamba ekitundu ky'abanne mu lugezigezi atoba mutuufu kati y'ensonga lwaki nti ne Ukraine yagamba Le Pen katukubeka ekibaati naye nga njagala nkubuulire kyonna kye kiri anti mu mbeera yonna abasajja kati bakulaga nti omukyalo ono mu by'obufuzi eby'eggwanga lya Bufalansa nno w'amaanyi era bagamba n'akalulu akajja opposition lead ono ayinza okubanga bw'ati akawuuta buva kati kitegeeza bw'amala n'ajja mu bukulembeze bw'eggwanga erya Bufalansa olwo opposition ya Bufalansa ku kuyamba Ukraine ejja kubanga bw'eti ekyuka. So jjukira ne mu Amerika kye batya nti senga omusajja gamba nga Donald Trump kale oba omulala yenna muna Republican bw'ayingira bw'ati White House support yabadde bawe eggwanga lya Ukraine ejja kubanga bw'eti ekyuka nnyo naye nga mugamba mutya mwenna abatambula ne KSO bannange embeba z'obutaggwa nti mwebalire ddala abatambudde nange kambagalize okusigala nga mukyali bulungi.